kyenayogedde gyo nkiddamu leero. Wadde ekitongole ky'abambega ekibuli tekituwanga wadde ekiyenje ekyatukuba amasasi, tekitegeeza nti abaatukuba amasasi n'abaali mu lukwe Katonda baamubula. Era nakugambye nti bw'okwata olupapula, bangi bwe bakwata olupapula bateekako ensonga nga 5 ezakubya amasasi. Ekyennaku nga n'abasumba mwe bali mu nsonga 5. Okwagala Museveni nsonga nkulu. Okwagala Muhoozi n'omutima gwange gwonna, toyinza kungula sisobola bavaako abo. Mbaagala. Abaagala nabwe kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Abaagala His Excellency Kaguta Museveni engalo muzikubire waggulu n'amaanyi. Abagamba bw'avaako Muhoozi addeko zikubire waggulu n'akaluulu. Amiina. Kati awo ne bw'oba ofa sijja kubakyawa. Abo ababiri balowoozebwa okuba nti abatabaagalira ddala be bankuba amasasi. Bw'obavaako abo kuddako basiyazi. Abasiyazi bakwata kisooka. Bw'obavaako abo ozaako basumba. Kyannaku. Wadde CID ekyanoonyereza erimala n'ebagwako, olaba yakwata ab'omugenzi Kagezi n'abaatukuba amasasi bajja kulabika. Katukkirize Katonda. Naye ekyennaku nti bw'ova ku batemu abasigadde ozaako basumba, ng'ate n'oyo omu tomubuusa maaso, kubanga ankyawa n'amagezi ge gonna. Ankyawa. Kale bambi ankyawa, naye nze simukyawa. Simukyawa. Ebyo ebiseera sibirina. Simukyawa. Naye osanga omuntu agandi naye n'abasumba tobabuusa maaso, kubanga amasasi nga gavuze ne bakusomera abantu 10 abatanyega kigambo nga mu ggwanga mwebali. Naawe bayise mu mutwe gwo. Abantu 10 omusumba oyo n'oyo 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 n'oli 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 tubale 10 tukomaawo. Tebaafulumya statement n'eki. Ate nga singa nali nfiiridde ddala baali bajja balemesa mwe n'okuziika. Baagala emirambo abo boolaba. Naye yeebazibwe Kristo. Mukubire engalo ez'amaanyi atubeeza abalamu. Mukubire engalo ez'amaanyi atubeezaawo. Tugenda kuwangala. Nkwegayiridde bw'obadde oyagala kufa lindako tumale okumanya abaatukuba amasasi, olyoke olabe ekiswalo mu ggwanga lino ng'emabega waabwe waaliyo abasumba. Naye nga nkoze kabi ky'okusabira kyekibi. Ne Yesu yababuuza nti nkoze eki, ne bagamba tolina ky'okoze. Ne lwaki ogamba nti oli mwana wa Katonda? Emisango gyonna egyavunaanibwa Yesu mwalimu omusango ogwo. Mwana wa Katonda. Mwana wa Katonda. Ne mu byonna twebaza Katonda. Ekyokubiri, omubi ng'aluma obujiji ng'akyeswanta ng'alaba saafa anoonya waayita nzidde, naye gavumenti empadde obukuumi. Mukubire gavumenti engalo ez'amaanyi mbeegayiridde. Muzikubire ddala mwongerezeeko n'akaluulu. Gavumenti etegere nti okunkuuma mukisiima mukisanyukira. Zikubire waggulu mu linnya erya Yesu eza Mukama. Katonda atuwadde eggye ly'eggulu n'ensi, naye tuwadde eggye ly'ensi. Ndi musanyufu. Kinakuwazaamu okubanga abaana ba Richard Muhumuza bambuuza ebya taata waabwe byagenda biti omusajja w'SFC afa
n'abamukuba amasasi ne babula ne mbagamba mugubiikirize ekyo kinnuma abaana kumpi buli luwummula bateeka okumbuuza baabuuza aba CID nti kozi CID mubaba poliisi nti ye abaana ne bakalemunye ne bababuuza kuba nabo bakijjukira nti temuuli enguzi ebyakitaffe ne bibula bubuzi bwe bityo abapoliisi ne babaddamu nti si ffeffeka abanoonyereza ebitongole nga bina binoonya ku masasi ga Bugingo ne Richard nolwekyo baffe temutwesize mwesige nti ebitongole ebirala binaakola naye kitamwe tajja kufiira bwereere nolwekyo tukyalina trust ti ebitongole nga bina CID bye yatugamba mu prayer room yange mwe twali tutudde binoonyereza naye nga tebinnazuula twebaza gavumenti okumpa obukuumi twebaza gavumenti okukuuma kyaki yaffe twebaza gavumenti otukuuma n'otuwa eddembe ly'okusinza Zaburi 9:14 kutuuka 16 kubanga ntaddeko okwagala kwe kyendiva muwonya yagala Mukama ajja kuwonya ne by'otosuubira